Amannya Samuel Mukasa Bulega, Omutaka Muyingo, omukulu w'ekika ky'Omusu. Naakamala ku bukulu buno emyaka 22. Tusibuka Ssama mu Mawokota. Omulimu omukulu gwe ndiko kwe kuzimba embuga yange ey'obutaka e Ssama. Tutuula buli Lwamukaaga olusooka mu mwezi, tutuula ku mbuga yaffe, ofiisi zaffe ziri Kasubi mu maaso g'Amasiro. N'olwekyo njagala bannange, bazzukulu bange, naddala abali mu Amerika eyo, bansondere ku ssente, embuga yange ey'Essama etemagane. Era nsuubira nti omwaka guno gunaggwerako ng'embuga ewedde, nga n'ekibuga kyennyini Sama kiwedde. Obubaka bwensibiridde abazzukulu kwe kubagamba nti twekembe, tuleme kuswaza Ssaabasajja Kabaka, kubanga muzzukulu wange Nnaabagereka yafumba ewa Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo omupiira gwokka tegujja kutumanyisa, naye twagala okuweerera abaana. Sinawulirayo Profesa wa Musu, ekyo kikyanuma nnyo. Nga nze eyabugumizibwako, njagala okulaba nti ekika kyange basomye bulungi era bali waggulu.